Jaja wabusiramu omulangira kase munnakibinga kakungulwa alabudde ba mashiki ne bayimamu ahadde basika ebikolo ebitutumi mu busiramu tebakikebe bonnambiro mu Uganda bamwosye n'okutwalira awamu tuli ku buseera bwa bunkenke olw'ebikolwa eby'ekitujju saba abasiraamu ffenna tuvumire nnyo ebikolwa bino kubanga bikosa n'alumanya ne saalumanya kiba kikyamu nnyo omuntu okwagala okubyerinaanya ate nga amazima gali nti tonaako kyobimanyiiko naye olw'okwagala kimanyi kyoba oyagala naye nja kusaba muvumirire ebikolwa bino tubeere mu nsi muno nga ffenna tujeyagaliramu okulabula kuno omulangira Nakibinga akolere ku mukolo ogw'okugula essimu ly'abasiraamu mutongole ya kikooto Islamic Center lyazimbiddwa Abawalabu okuva e Butoloki muleme kutuvumaganya kubanga abaagala otusiga enziro bo bwe bali bangi naye buvunaanyizibwa bwaffe okukola ebintu ebirungi n'oyo atakwagala akakase omusajja simwagala naye mulungi nsaba abakulembeze bamasheikh na buli musiraamu yenna waali ebikolwa bino tubenga tetubirinaana tusomesa baana omulangira ategeeza nti mu kiseera kino ng'obusiraamu buli mu kusoomoozebwa okw'ekika kyago n'ogeesebwa mu bikolo eby'ekitujjo nga buli kimu ekikolebwa kiteekebwa ku busiraamu kyokka agambe nti si bwe kiri era ng'abeenyigira mu bikolo ebyo si basiraamu ategeeza nga bwakitegeereko nti disitulikiti y'ebukomansimbi erimu bamasheeke tebayimamu abonyesa ebikolo ebibukyaye mu baana n'agamba nti mukyamu ate ssentebe wa disitulikiti y'ebukomansimbi Haji Muhammad Katerega ategeeza nga bwagenda okuwabira amasheeke bano mu bakulu b'eddiini abawagulu kuba abadde alabanga bano engeri gye bakuŋa obusiraamu bubaza mabega agambye nti waliwo n'abasiraamu kitundu kino abakoze ebirevo wabula nga nobeetwala nga bannanyini ddiini era n'ategeeza nnyo kiraga ekifaananyi kibi eri abantu abalala imaamu w'ekitundu kino omuzikiti guno ajja kutuleetera obuzibu kakati imaamu yeeyitibwa Shababu baayogeramu tabategeera bebafaanagana ajja kubeera nga leeta obuzibu amasomero gaffe bagagadde eyo olw'empisa olw'embeera efaanagana bw'etyo erowoozebwa okubeera bona obutabeera n'olwekyo ekyo nja kusaba manejimenti ya wano oyo naye emutunulemu emirimu gy'abantu bano tetulina kyetuyinza kuba wa kinene naye nga tulowooza nti bwe yabaddira kino ne bakiteeka mu ddiiro nabo bakitadde oba wano mu ofiisi kiba kitukolera amakulu essomero lino eriguddwawo lisomesa abaana bamulekwa abasoba 5 era nga bayambibwako ekitongole ekya IHH nga kikulirwa Muhammad Donez okuva Butoloki Mutebi Diki yakusakidde gwino ku lwabukedde TV1.